Ugambi wali wa John Mulinde. John Mulinde musumba. Pastor. Aha, mwaka chogo. Enkumi ibiri. Kato enkumi ibiri, unawele ndiyo kwa mpo ndi mchachi, ndi njiri okuganda. Naringa nze okuwonye zebuka. Kato naringa nze kuwonye zebuka, wena sangira abantu ngaba Katonda, ngaba sinza Katonda. Ninga makati nkoze ki? Nteredde, ntudde bulungi nnyo. Naye nagenda kwekyusa kula nga ngenda maaso nga nzikiriza nti Katonda bwe tuliko otusinza, twalinga tuli awo, ne bagamba nti, biri mutandise muze okubuulira ekigambo kya Katonda. Abantu nga bazze kola ki? Okubuulira ekigambo kya Katonda omu chaachi. Abali nga bazze kubuulira ekigambo kya Katonda, y'omu ku pasta Imelda na mutiri ya jabgati. Twali nga olunaku gwali lumu nga tuli mu night prayer. Awali tusinza tugulumiza Katonda tunonya Katonda ngabwo manya barukuli bakola ki babera mu night prayer. Kato mukyara omu wali nga bamwita Mama Liberty nawe obujulizi n'engamba bwe nti nti yeebaze bwe Katonda kubanga nkoze bulungi butagambika mpirirwa abasajja bana bana bakudde sirim naye Katonda ankolede ekyamagero nkyali mulamu. Omukyala oyo Mama Liberty bwe yandaba nawula nga nsiimye. Jjukira nti ebiseera ebyo namutebi yali nga yakawuka ne kiweeweesi nga bagenda kutandika obuweereza nga anoonya abantu ab'amaanyi. So nga ze nali nga simanyi nti bo baatandika dekintu kyabwe ky'okunoonya abantu bakola ki abaweereza obujulizi bafune ki bye beetaaga. Kati naakola ki nangamba nga tumaze okusinza yali Mama Liberty ngamba nti mukyala gwe mpulira ngaowa obujulizi noga wakafigwa abasajja bana bafadde simu ye ngaokyali mulamu n'abaana balamu naye kiri kitya nimuga nti munange kituufu akafigwa abasajja bana bana bafadde sirimu naye nyebaza Katonda kubanga nkyali mulamu n'anyambaza gurudi. Yanyambaza gurudi olwagikuwa lwaki yajinyambaza nga nsiima ngekirabo kubanga nyogedde bulungi sirimbye kakubanga abasinga bungi baliyimba ate nali ndabika bulungi okusinga na kati kati nangamba nti nimugamba kati gurudi eyo gyompadde yaki nangamba nkubuleka ekyamaye gurudi eyo gyenkuwadde njikuwadde kubanga oyogedde bulungi naye ate nyina omukyala yakola kye yajimpa eyajimpa amuta pasta Imelda na mutebi biseera yali nga tanakufumbigwa kati nangamba gitwale nimuga sirina sente neta njikuweredde bwereere naye bwe yajimpa waffe kabaale baga nti tuwali kya bwereere kati ningamba mukazi ono yinza kubanga yakunsaba sente naga gitwale njikuweredde bwereere yegote naye ate bwe yajinyambaza omutima gwange gwakubagana nnyo nempulira nga siteredde bulungi kati ninzikiriza nkola ki ninkitwala naye nangamba nkubuliko ekyamanyi mbuulira kiki ekyakutuukako okulaga okuweza abasajja abo bonabana ngamba nti bonabeera nga omusajja abo yapanga ninsenguka ninkola ki ninfuna omusajja omulala kubanga nali mukazi mulungi nnyo nganyirira nnyo kati tugenda maaso ne munyonyola akawanvu nakagwa kubanga munanga nkoze ekifunyo muntu wesula kuleeda kuyange kubanga naye nga sirina muntu yena wesula kwaki kugigamba bwenamugambako nanga nkulika ekyamaye waliwo omukyala bamwita Pastor Imelda na mutebi wali Liberty Worship Center abeera Mengo Bulange kati naye omukyala oyo eno ndwadde eyo wabanga akutuuseeko toddamu kugiraba akweerabaza na bwana mwandu kubanga namunyonyola nti nyina abaana banaabo na buli mwana lwa taata waayo ata alina kitaawe ani taata bwatyo ninangamba kikyo kikyali badi kyamaanyi nnyo kitono nnyo ekyo mukyala Katonda bwa omutuuseeko ngenda kutwalayo kubanga jjukira nti yali Friday night prayer kati nanga yanja kufuna kaseera nkutwaleeyo olumala kutwalayo bwe nti ajja kusabira otereere obumwe obwavu n'abaana bo bonna bajja kutereera agenda kweragaza bwana mwandu yegwa ati kati nange ningamba nti kati ajja kukola ki ajja kumuleeta ajja kuntwarayo kyuka nti ajja kumuleeta ninsuubira busuubizi kaakati abatuwuliriza nti omukyala wadde kubanga buno bujulizi yabuwaako
mwababula bako yabuwa mu mulundi party esoka eno party jetugenda ko party ya kumeka ya kubiri kati atuwadde ku introduction ebintu biba engeri giyatandikamu kakati tunzijukira ku party 1 wakomekereza ogamba gwengo maso kuyingira mu system yes eyo kusamira eyo kugenda mu nyanja ngogena ne pasta gwoyogedde ko pasta ki emirde namutebi namutebi kakano mulina je mwagendanga n'abasumba abalala njagala kumanya party eyo njagala nyo kumanya songa eyo Okwetwasookera okugenda mwali mwagenda mutya twasooka kugenda wa waswa no wa mama Fina kati mama Fina oyo ngo already oli mu system ngo ogemaze kuyingira kati yasooka na nkozesa test ni nkola chini njiita okay yampa test bwete ndeme kudamu kugenda muntu yena nyogere na yeye ku muntu Toyogera chamana, toyogera munda muntu yenna mulala. Bigambo byange nena mukibi. Tuwali kubiweza muntu mulala, yeye nyina ajja kubanga ekyayagala ngangamba. Nga nange nga kwasi nga kule chayetaga. Yo test no jiita. Ninji jiita. Kati eyo kubiri, nanga munange okusimula okubemera mazi, okupa kurenga mengo mpaka ku Rwanda bagutawo. Nali ngabemera ku macha 10-12. Umene mwana banazo kusenda mwana ngamuleta waka. Nakoze iki? Ngantu se okukulibate worship center wali ngamemera mazi nenga mazi ago galinga galimu uchi edagara ate edagara eryo munkomi bira ujuka ntino walinga twali sabuni ya mazi ya kara yona ne sabuni ya mazi nalinga sijimanyi nalinga tuzikoze negwe mu mazi gano wasanganga mu edagara ga green agalaganti mulimu edagara yes kati awo ninkora chi ninzikiriza ninga mati ujuka ntate ekyo kubi ekirala Yaninga mazi ku promising antino nti bwe nkole gana naye aja kumpereza estate ya mayumba kati ekira chofe daga yegwe yenze nze yegwe turo muntu mukoze ndagana koze agreement yeyo yali yakamwabumwa oba tukateseza mu California nke ngamba endagana eji mwakola kwali ke bikobedira yes yali bwete juka nti bunagenda owe nagenda yo mande kati bunagenda yo mande buyalinga ngambe ngende yo mande nimusanga mu church ngamemera mazigali wenagatandikira kugaraba California kurumu street ikisere echo kurumu street ye kati inze bujuza bwengenda kweza bwa mwanyaka musanvu Naye ati mbasinza kuganti runakubweruti. Obyoyogera obima wa system wajimala mu emyaka musanvu. All right. Wajiingira mu 12 ojivamu 12 mu meka mu musanvu. Wavamu mu system. Okay. Nanga mati aja kumpeza estate ya mayumba nkole. Ate nange ne nkora. Ate nga sinda kumwogera ko kubanga nalinga nkola ki nkolera estate ya mayumba gwe musara kubanga ofe twali cha bwiriri nange namwesiga nange nanyesiga era nitutesa ni nkora okubemera amazi okuteka mwanga edagara nitwa tarikira owa mama Fina mundeba ku muzikiti gwa mama gwa dunia mama Fina jiyali abera jiyali nga abera yali nga koze sabodye kati ekisera bwakyatuuka shokoleke amazzi gano gwe wamansiranga mu kkubo wagamansiranga kuvaawa na kutuuka wa walange mengo ku geti mpaka roundabout wali yakabaka gye bakola ku mulembe guno ne bagi modifyinga nebangirike engalabi nkitegedde ngekigendererwa kiki kati kigendererwa kigamba kino buli muntu yena anasaliranga we ekkubo abirenga jamuli bate worship center okay Ati juka nti bobo tuse rubulange mengo awora bawo alo no musajja bangita mulengera yali mukwano gwange nyo nenga nali free abimanyi tukora ki tukora ebintu cheki musamira tusamira mulengera yani mulengera ye musajja akuma egeti yakabaka nakakate esawe ni wali yo musajja omukuru omunene ayira nabo batayeze ni alingo musirikale yasinga abasirikale bona babera ubona bamusanga yitavawo gena maso kati mugenzi wa mama Fina
tukenze mama mpina una meme la maze degandirwao nanga batugende tununye katonda polira ogera kunonya katonda antwara wa mama mpina byantwara wa mama mpina kati ngangeza kunonya katonda juka tokunonya katonda kwape twagenda nga bantu mameka babiri no idweva wafe wako meka wakusatu kati otwa tokangayo nga tugenda muchi musaburi na mbuza mama mpina mga katono mulese kukora ji na mugamba nti omanyi omucharo no wendese ye aja kubonga omumpere bintu yange ibintu yange abiretinga kuchi bere wange okay kubanga juka kina nga maze kore degara amaze okukunkoza sa byayagara byona ngo kosala edagara mu byumanyi medo musayi gwa mune wayo tukozo mukago okoreke mwatu kane mutano mukago twaguta mutia yasara ko kipoche na yasara kuchange na nuna ko nange nino na kuchiche o yinobu kaka fonti ya sala kuchifuba sho yee ya sala kwano wengina uura bao buna obu sali yee wene kumukono gunu kumukono uwa kugunu kato mukono gunu gura bao buwekoza sebi ya gara biyuna ze jiri tazine biri na wano jiri tabiri okay ibon okay kati olwe byo ebyo bwe yakola bwatu cheche dida nanga matikati nze ye yenze ye kati bwe yamalo okusala cheche dida musaye bwaja nanuna ko nateka kumwane na gudia okay yamalo okusala nakwato emwanyi empeke najisiga ko musaye nalia ne yene yesala na yene ateka ko nampa ni nanga ninja na aliyo msai gu nawe na aliyo msai mpulira nitu vera chesi yo muntu ogu omu ngasina kumwogera kechi ntwa denechi kati na vera munze na ina na nange na vera na muye nitu vera muntu omu tugeze wa mama fina akwanjude nina kubanga ndeta ebintu bye ebintu bye bye bino dagara edagara bali teka mchi muka muka antu akababa baba kuwadde kona eiza kabugo eiza akavera akavera ne